الحمد لله كثيرا طيبا كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له وصلى الله وسلم وبارك على خاتم أنبيائه والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن سلك سبيله وتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول ربنا عز وجل: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Kinjagala kwanza tusokereko kye kigambo ky'okusaala. Basiraamu, Nabi sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadithi nti sawu mwenkanyenkanye baina almanakib, mankab ebingi babiyita manakib. Nabi yatugamba ebibegabega bino bikwatagane oba byenkanenkane. Abantu abasinga obungi bayimamu boogera ebigambo naye nga Nabi teyabyogeranga mu kusaala. Kati kikulu nnyo ebibegabega bino bituba tusaala okubeera nga bikwatagana. Mukitegedde bulungi. Wala aqdam, qadamu kwe kuno okugulu. Not necessarily nti bukongovule. Mukitegedde. Muyina enkola naddala oyo akulinaanye eggwe, ogenda okulira nga anyiga akakongovule ke ku kako, olwo akakasiza nti kukize ki? Ekyo si kituufu. Bwe kiba kibaddewo, alhamdulillah. Lwaki? Kuba nga kiba kizibu obukongovule buno bwonna okubeera mu levo y'emu. Singa ono aba ayimiridde naawe ng'ekigere kyo bwe kikoma wano, kiba kizibu akakongovule kali okubeera mu levo y'emu. Wabula Nabbi yagamba ebigere, amagulu, alqadam, biberenga biri mu levo y'emu n'ebibega biri. Tegerekesa bulungi. Kati ebigere engeri gye biba tebyenkanankana mu maaso, y'ensonga lwaki olaba nti kiba kyangu okutereereza layini nga tuzitereereza mabega. Okwange ebisiziro byonna mabega bibeera byenkanankana era bibeera byakola kikimu. Amma mu maaso tekisoboka busobozi. Kubanga kati olwalira ekigere kyono toyinza kukiyimiriza kyekimu n'ekyono kadogo n'olowooza nti bijja bakulayinye, tekisoboka busobozi. Oli waabaire atereedde ono abatali bakutereera. So it is important, very very important. Bembeera musaala ebigere bino bibeera bigira ki? Nga byenkanankana. So si kusaala nga kino ekigere kiyimiridde eno bwekityo. Okujjaho ng'omuntu mulwadde ekigere kye nga kirwadde. Amanga ekigere kiramu bulungi, ekigere kibeera kyenkanankana n'ekigere kya munno biidhnillahi tabaraka wa taala. Kantumete ebintu ebitegerekese bulungi bannange. Basebo, tugenda mu maaso ne omusomo gwaffe ku nsonga ya sunna n'obukulu bwayo. Neewunyiza okubeera ng'abantu abamu bagambye nti bo baategedde mu misomo gyange nti tewali njawulo wakati wa dhuhuri ne luha, which is not correct. Basiraamu mwetegereze, ebintu bino byetaaga nnyo okusoma, okumanya abakugu bo bavuunula batyawo, wano baataggululawo batya. Kibi nnyo omuntu okulemera ku ekyo kyewayigirizibwa ng'oli muto, senga wabeera wazzeewo ekituufu ekigamba nti kiri kikyamu kyewayigirizibwa. Tosooka kugoba kiri ekiba kizze, wabula sooka kwetegereza kino ekizze kijiddeko bujulizi ki, kubanga eddiini y'Obusiraamu ekolerwa ku bujulizi. Hadithi ezimu abantu abamu omusomo gwa ahamiyatu sunna, dhammu tariki sunna, bo balowooza tiguli kuswala yokka. Twogera ku swala yokka, nedda, tetwogera ku swala yokka. Era ojja kusanga omuntu ng'akuleetedde hadithi ti Nabbi alayhi salatu wassalamu yagamba mu hadithul qudus nti Allah jalla wa ala yagamba nti ma taqarraba ilayya abdi bishay'in habba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Twagamba ku luli nga tuli wano nti abaffe fa'atu rasul, okugondera Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafurudun alaina, kyampaka kuffe oba si kyampaka kyakyeyagaliza? Kyampaka.
Bwe kyampaka Allah agambye nti mimma faradtuhu alayhi kyasinga okwagala okole kyekyo kyekulalikako olw'empaka naawe okituukirizo kigondere si kyekyo okugondera nabbi kyaki kyampaka. Ekintu kyonna ekyempaka bw'otokikola oba okoze haramu. Kitegerekese bulungi. Kyokudoola abantu bahaluluga bakugamba nti diddul wajibi haramu. Ekintu kyonna ekyempaka bw'otokikola oba okoze eki kino kyoba okoze kino kibeera haramu. Lwaki? Okusaala wajibu otekwa okugira ki? Wa amma taruku swala fa haramu. Kitegerekese bulungi. Kati mutekeyo amagezi. Nabbi n'agamba alayhi salatu wassalam nti fa idha amartukum bi shay fa atu minhu mastata'tum. Bwe mbanga mbalagidde ekintu mukoleke ekyo kyemugira ki? Muzukuke. Dirwo okolako ekyo ky'osobola. Tosoka kugenda ku hadith. Bw'ayagala Qur'an yokka kulwokubanga mwetegereza. Bwe kibeera nga kibi era bubeera bubuze okuleka sunna n'ogenda ne Qur'an yokka. Kiri haramu okuleka sunna n'ogenda ne Qur'an yokka. Bwe kibeera nga kiri haramu okuleka sunna n'ogenda ne Qur'an yokka era nga bubeera bubuze. Bwe kiri kityo okuleka sunna n'ogenda ne hawa nafsika. Oba mbitegeera ebyo. Kiri haramu mu dini y'Obusiraamu okuleka sunna n'ogenda ne Qur'an yokka. Lwaki? Kulwokubanga la tafahamu minhu shay. Tolina kijja kutegeera mu Qur'an. Kulwokubanga Qur'an mulimu ahkam ennamula amateeka wahunna umul kitab. Qur'an kwegiza ekikweyimiridde. Bw'onooba tokutte sunna onoomanya otya? Tojja kumanya. Lwakyo kiri haramu oba tokoze Busiraamu okuleka sunna n'ogenda naki? Ne Qur'an yokka. Bwe kiri kityo okuleka sunna n'ogenda n'okwagala kw'omwoyo gwo. Nga tonnaba kutunuulira hadithi ya nabbi egamba nti fa'atu minhu mastata'tum. Hadithi ntuufu teriko kigambo kyonna. Sooka otunuulire aya Qur'an egamba nti fattaqullaha haqqa tuqaatihi. Eyo ishtada ala sahaba. Eyo aya yayitirira ku basahaba. Nga Allah bagambye nti mumutye obukakafu bw'okumutya bwennyini. Bw'oba wali otegeddeko nga wali osomyeko ku bantu abali batya Allah tabaraka wa ta'ala okiraba nti tokisobola. Okutuusa Allah tabaraka wa ta'ala yakkiriza okutya kw'abaddu n'obweraliikirivu n'abaga nti fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa atiyu. Mukiraba toyina wodda nabbi ne bw'oba oyagala oti. Fattaqullaha mastata'tum mutye Allah ng'obusobozi bwe bugira ki? Musooke mwetegereze basiraamu bannange. Olwo Allah yali ategeeza nti oba osobodde dhuhuri saala keera keemu oba bbiri. Mastata'tum ekyo kyogize eki? Bwekityo bwe kiri. Fattaqullaha mastata'tum asiri. Mastata'tum mbadde ngira bakasitoma bangi ne sisobola kusaala ki? Basiraamu mwegendereze. Fattaqullaha mastata'tum mutye Allah tabaraka wa ta'ala ng'obusobozi bwe bugira ki? Bwe bugamba sisobodde nze kusala kisolo nkikubisiza amasannyalaze nkituze butuzi. Fattaqullaha mastata'tum ekyo si kye kitegeeza. Noti fa'atu minhu mastata'tum mukoleke ekyo kyembagambye okukola ng'enkola gy'ogenda okukikolamu eriko endagiriro. Kitegerekese bulungi. Mukole bwe banga mbalagidde okukola ekintu mukoleeko ekyo kye muba musobodde ku kyo ng'ekyo kye muba musobodde ku kyo okukikola kiriko endagiriro. Katugende ku tarawuya witiri tahajjudi salatu layiri kiyamu layiri byonna bitegeza ekintu kimu kusaala ki? Kiro. Abaffe nzikirizibwa okusaala eraka emu ekiro neneebaka eya witiri nzikirizibwa. Mastata'tum nzikirizibwa okubwembanga nsadde biri nekinkooya oba nenjagala nenkyusaamu nensaala 4 kikirizibwa. Waliwo ne lwosaala 8 nayo sunna. Mastata'tum mutegedde basiraamu bannange. Nolwekyo nabbi kyatugamba nti bwembanga mbalagidde ekintu mukoleeko ekyo kye mubeera musobodde mu nkola gy'aba yatuyigiriza mu ngeri eyo gye tubeera tusobodde okukikolamu.
luha erikera ka 12 erikera ka 8 erikera ka 4 erikera ka 2 zonna liwaji nonecho musoke muleke okutabika ebintu musoke muleke kuganti Jamiru agambye nti luha kikulu nnyo okwenkana zuhuri ate musoke muleke okugamba nti bwe mba nsobodde okusaala luha nsaala nfuna empera bwe mba sisobodde ndeka mwetegereze hadithi za mirundi ena muzitekeko nnyo amagezi amarana rasulullah nahana rasulullah kana rasulullah qala rasulullah aboluganda obono yabulote wakati wa hadithi esoka nahana rasulullah mathalan hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu jipotandikirako eyo kumpi yandagira zilitano hadithi 5 amarana nahana awswana qala kana katusandikene amarana yatulagira nabbi obutebaka kuba walagira Abu Hurairah abakulagidde abalagidde abalijja paka kiyama yatulagira nabbi obutebaka nga tutusadde witiri nabbi yatulagira kansale witiri kana rasulullah yutir biraka'a nabbi yalinga mbaliza byakulabirako yalinga sala witiri raka'a emu ezo 2 hadithi endala qala rasulullah nabbi yagamba nti omukumwe bwabanga agenda okwebaka asale witiri wakiri raka'a emu ezo 3 eyo kusatu nahana rasulullah nabbi yatugana okwebaka sinte nasogeddekeyo twasosena amarana nabbi yatugana okwebaka nga tetusadde eki witiri eyo 5 awuswana jazakumullahu khair nabbi yatulamira obutebaka nga tetusadde witiri ogenda kukolera kweruwa aboluganda basiramba nange tugenda kwawukana mu nsi muno buli muntu ayingire ekinnya kye wabula tugenda kusinkana awantu kolikina lilbaqa twatondebwa nga situlivaawo imma ila sa'ir wal iyadhu billahi minha oba ila al-ma'wa ono nabbi kiri kye yagamba nti idha amartukum bi shay'in min umuri dinikum fakhudhuhu hadithi ntufu ilisantarigibota shahul jami' as-saghir bwe mbanga mbalagidde ekintu kyonna mu bintu by'eddiini mukikwate ye ayeri wama atakumur rasulu banange okugoberera nabbi kintu ekiyimiriddeko obusiraamu okwawukana ku nabbi kintu ekiyimiriddeko obukafiiri kamalezi ebyokulabirako bino 2 Abubakar Siddiq radiyallahu anhu onakula yasokera ddala okuyimirira mu maaso g'abasiraamu nga bamaze okumubaya yagamba bwati njagala kubasomera ana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu qala yamirira mbasiramu nabaganti lastu tarikan shay'an kana rasulullah ya'malu bihi illa amaltu bihi nza Abubakar nebwe munayagala mutya sidi wa kuleka ki shay'an kintu kyonna nabbi kye yakolanga okujjako ndi wakukigira ki ndi wakukikola lastu tarikan shay'an kana ya'malu bihi rasulullah nja kukikola ne muloza lwaki Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yalinga yagambanga era wallahi bwati emyaka gye yamala emitono ennyo bukulembeze bwe yakola olunaku lumu wamu n'okuba nti abawarabu erudda nerudda baali batandise okuva mu busiraamu inclusive of Makkah nabbi yagenda okufa Usama bunu Zaidi yali ali kunjego za Madina ng'afuluma ng'agenda kulwana nga kade amara nabi Usama tabuni Zaidi
بن زيد على ذلك الجيش. وفي ذلك الجيش كبار الصحابة من المهاجرين والأنصار. أسامة بن زيد نبي صلى الله عليه وآله وسلم yali amutadde ku jenga ye amir nayenga Usama ani atakimanyi nti yali kijana mutobaga nti yalina myaka 19 nayenga mu basahaba bali bagenda okulwana mulimu bye myaka 6 myaka 5 myaka 4 nga nabbi alonze Usama bun Zaid ya amiri wabo Pansari ne baga nti abai omwana ono bakimba gambye nti kyeki nakumanyisa Usama yani Usama yali muddu tabeerako wa kitiibwa kyeki nakuyamba okubeera ekitiibwa gw'omuddu buki only ne bono gaggawala otya busiraamu ilmu abo ba'atwa bunu Rabah batabiina bangi abali abaulama olumu yali Yazid bemanga sedabidde wanga te yali Yazid then yali waliwo amiri amba banu Umayya ndoze yali atwa oye yagende uwe namuga nti jangu tulaawo natulaawo namuga nti ani afuga Yamani nti omuddu gundi namugamba ani afuga Damaska gundi ani afuga Bjindi gundi muki muddu namenya ba umara abafuge ga provinces za ganene di province erimuli limunga Uganda 2 over 3 ngalifuga muddu amiri nagamba ono mukula ishinti nakimanya ndikasatulireko obusiramu Allah agenda kutireka abantu amunge batufuga wallahi alladhi la ilaha illa batubega Usama yali muddu ne kitawe yali muddu wani yali muddu wa Khadija namuwani Nabi sallallahu alaihi wasallam basahaba bagamba nti Usama tugenda kumaje tugenda kulwana naye Usama ikamanda mukaseera ako tebabaga nti apana tugendeke wa Umar salamu alaykum wa alaykum salaam rahmatullah tugenda kulwana insha Allah taala naye kamando no Usama bin Zaid ye kamanda yes ati bade tugamba nti li shigari sinnihi olwo butono bw'emyaka gye tukyusemu tuzekewo omusajja ddala omukulu Umar naga nti ra'ayiki Abubakar naam salamu alaykum wa alaykum salaam amaje gasimbula naam amaje gasimbula kiki Usama senga tumukyusizane tutekawo omusajja omukulu Abubakar yali atudde wansi kwa muludi kumuna ayimirira namukati ogambye ki Umar yatya Abubakar naddawo n'atuula wansi namugamba ogambye ki Umar yamugamba Umar kankutegeeza okuba kati siri wa kuleka kintu kyonna nabbi kiyaleka akoze Usama nabbi ye yamulondo okumuteka ku majabu Umar kiddemu oyagala nzijeko Usama ku bwamiri kiddemu Umar yakola ki Abubakar nasituka nagenda nasanga Usama namugamba bisimiza salamu alaykum salaam basiraamu kyekisere ky'okusimbula tugende namuwerekera nga nabbi nga Abubakar yalabanga nabbi nga awerekera abamujahidina ne bagenda nagenda nga amulamira yamulamira wahakaza nolekyo basiraamu enkola ya nabbi Abubakar Siddiq yagambye nti tajja kugireka lwaki nababuuza ekibuuzo kyo lwaki Abubakar Siddiq yagamba nti sijja kuleka nkola ya nabbi lwansonga yagiwa yagamba ini akhsha ntyanti bwe naleeta olugezigezi n'okwagala kw'omwoyo gwange mu nsonga eno interaktu shay'an min amri bwe naleka ekintu kyonna amuri sitegeeza kiragiro kitegeeza nkola bwe naleka enkola ye mu nsonga eno ana aziga ngenda kubula nfe nga siri musiraamu ebigambo bya Abubakar biri mu Sahih al-Bukhari Abubakar Siddiq y'omu ku basahaba balina hadithi entono ennyo yagamba inni akhsha ntya bwe naleka enkola ya nabbi an aziga ngenda kubula nve ku busiraamu nfe nga siri muki an aziga mama baluna nahad fatugamba olwaliro mbu sunna basebo azari yokubiri ebako Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu yagamba sahabi oyo mwetegereze nnyo ekigambo kino obodi awo ne mufunamu ekyokuyiga Ibn Umar yagamba asari nga ntuufu teriko kigambo kyonna yagambi salatu safari rak'atani bwe tubeera mu safari
eswala ya dhuhur, eswala ya asr, eswala ya isha tusale raka'a mmeka? Biri. Nagamba nti man khalafa sunna kafara. Yenna asale raka'a nnya abakoze ki? Lwaki abakafuwadde olwokuleka busunna? Ndaba busunna okusale raka'a mmeka? Biri mustafari. Kituufu Allah tabaraka wa taala yagamba nti walaysa alaykum junahun idha darabtum fil ardi in khiftum ay an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Allah yatugamba nti tusaleke raka'a mmeka ku dhuhuri mu Qur'an. Allah waliwo mu Qur'an yatugambira nti tusaleke raka'a biri ku dhuhuri, waliwo yatugambira nti tusaleko raka'a biri ku asr, waliwo yatugambira nti musalengako raka'a biri ku isha, yatugambako nti musalenga raka'a biri kuzenya wabula maribi mujireke ne subuhi mujireke. La kalla wallahi sunnatu rasulillah bweka kutanda abamuko abasajja bannasunna bannahadisi abakugo ngate bafukaha bagamba nti ekituufu alqasru fi safari azima, okusale raka'a biri mu kifo ky'ennyanga oli mu safari azima kyaki kyampaka. Akati genda osale raka'a nnya, genda osale raka'a nnya. Ibnu Umar yono omu ku basahaba abasingira ddala okugobererani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, genda osale raka'a nnya. Ibnu Umar agenti kafara sahih, kafara abategeeza ki? Nti omanyi kafara yali ategeeza kyekiki, yali ategeeza ki nti man khalafa sunna, agende ekyenyume kya sunna ayigire jana. Kyeki yali ategeeza man khalafa sunna, omuntu abeera alese sunna abeera fane, abeera muntu wa kusekaseka, muntu wa kuzanyisa, kwogera bintu bisesa. Kyeki yali ategeeza Ibn Umar. Katugende maaso basiraamu ne omusomo gwaffe nga bwe twagutuuma omusomo gwa obukulu wa sunna. Tugenda kulaba ebintu inshallah azza wa jal ebisoba mu 15 ng'ebintu ebyo byonna biraga kiki kye tuyiga. Mwetegereze kiki kye tuyiga mu mateeka gali mu Qur'an agatulagira okugoberera nabbi. Tugenda kulaba ebintu ebisoba mu 15, in fact 19 mu aya ziri. Tuyiga ki mu aya ziri ezitugamba nti mugondere nabbi, temumwawukanako, bwe munaamugondera munaba mulungamye, muwulirize mugondere byagambye. Tuyiga ki mu aya ezo? Ahadisi zonna ze twalaba ezitukakasako okuwulira n'okugondera nabbi sallallahu alaihi wa sallam, tuyigamu ki? Ebintu ebyo twalabako biidhinillahi tabaraka wa taala ebimu. Ani ajjukira bye twalabako? Ani ajjukira bye twalabako? Temutabika wakati wa ahadithi ze twalaba nga ahadithi ezo busiraamu mahala obujjuvu, naye nga toyina wogenda kusanga biragiro ebyo oba nkola eyo mu Qur'ani. Mukyajjukira ebyo birala, wabula ebyo tubiraba ku nkomerero. Buli musomo tujjanga kulabako mujja kusangamu hadithi nyingi nga zitukoona, nga hadithi tugaana okutimba engoye ku bisenge. Mwetegereze waliwo enjawulo wakati wa biki bye tuyiga mu hadithi ne ayati biri ebitugamba nti mugondere nabbi, muwulirize byagamba, mumugondere, mukole nga bwakola. Nabagamba nti basahaba bagenda wala mu kugondera nabbi sallallahu alaihi wa sallam. Ibnu Umar n'atuuka n'okugenda mu hijja, n'ayimirira awantu, n'ava ku nsolo, kijana we yali amuyambako ku mirimu, n'akwatirira ensolo eyo, n'ayingira awantu ku bbali. Basahaba ne babeera awo, amini batabiina ne babeera awo, in fact balimu ne basahaba ne babeera awo. Kati ono yali akutte ensolo, bali bamuyitani era akutte ensolo. Temumanyi kijana yateranga hadithi nyingi nnyo ziva ku Ibn Umar, ziva ku oyo omusajja.
kijana boyo teyamuvanka koyo ngenda kutekawo ekirabo omuntu anambulira omusajja oyo Ibn Umar yalina mutabani we nga bamuyita Bilali kituufu wabula si yeyo ono yali muweerezaawe yali mwana we basebo tabi'i ono yali akutte ensolo yagenda okulaba nga abantu ekiseera kiwanvuye okulinda Ibn Umar wagenzi bali kuba yali akulembedde emikolo gya hijja bamuyita mutawifu kyabaga nti abange amakulu yalinge yabadde yeerabidde okubategeeza nti wano we tuyimiridde Ibn Umar wano atukulembedde wano we tuyimiridde tujja kuwangaalawo kakaseera kayingidde manju eyo agenze kumala haja Nabi sallallahu alaihi wasallam bwe yatuuka mu kifo kino yava ku nsolo n'ayingirawo mu katundu ako n'amalirawo oti oyagala kungamba nti Ibn Umar yamala ennaku nga aterese haja ajagimalirawo nedda yayina okuyimirirawo Ibn Umar yavaayo kati yabeerayo paka haja yagira ki n'avaayo n'abaga nti ya bakola ki nabbi yayimirirawo wano n'amalirawo ki hadhihi mutabaatu rasulillah nabagamba ekimu ku byewuunyisa ku basahaba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yali ali mu swala nga asala Jibrilu najja n'amugamba nti engato gy'osaaliddemu erimu adha erimu qazar erimu obukyafu Nabbi n'azijjamu engato n'azisuula basahaba bonna ne bajjamu ezaabwe nga bazigira ki Nabbi bwe mala okusala n'abaga nti banne ate lwaki engato zammwe muzijjeemu ne muzisuula mwenna ja ra'aynaka alqaytana alayka fa alqaynani ahlan tukulabye okasusa engatto zo zombi naffe zaffe tuzigira ki nabaga ja nedda nze kinkasusiza zange Jibrilu azze n'angamba nti mulimu ki obukyafu nakyo Ibn Umar atugambye atukakasiza nti omuntu yenna khalafa sunna awakanye enkola ya nabbi agenda ekyennyume n'enkola ya nabbi kiki kafara omuntu ajja kugamba nti eyo kufuru ni'ima yaki mulekerawo okuvunula ebintu ebubi bannaye bamwakula mutya obintu bannaye mbitegere mutya bannaye muddeyo musome kyekyo kyenyini yakyo kindi seka kyogamba kufuru ni'ima Allah yagamba ki ku kufuru ni'ima Allah yagamba ki ku kufuru ni'ima agiwerako jana adhabun atasi adhabun peke yake alimun eyo aya mujisoma nnyo mujje suratu Ibrahim wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum bwe munaba mwebazaki si neema ono si kyatugamba omukugu la in shakartum bwe munaba mwebazizza byembawa la azidannakum nja kugira ki wala in kafartum bwe munaba muwakanyiza bwe munaba mubikafuwadde ebyengera byembawa ina azabi la shadid alim kama shadid sasa chofka Allah yagani salbani Israila kama atainahu min ayatin bayyina wa man yubaddil ni'mata Allah ba'da ma ja'atuhu fa inna azabi inna Allah shadidul iqab kale saba tukiriza kufuru ni'ma sasulwaki azabun shadid fa inna azabi la shadid gozo osobole bibonereze biruma osobola ebibonereze bikakali azabun shadid kitegese ebibonereze bikakali obisobola mwanadamu gwe osobola ebibonereze bikakali kale si bikakali osobola ebibonerezo tajjukiranga Allah we yakugamba nti wa minan nas mu bantu mulimu abantu abaga nti bakirizani Allah jalla wa ala fa idha udhiya fillah ja'ala fitnatan nas ka'azabillah bamutwala butwazi musiye mwai naganti adiru yayika abade sikyagenda kubidamu ja'ala fitnatan nas ka'azabillah adide semwayi nono munyalwanda amuyimiriddeko simanyi munankola amuwandulira abifudde malaika kumu omuliro olwo bw'oli mutuuka ku malaika kumu omuliro oliba okyaliki ate nga gy'olaga kulwokubanga ono bw'omufudde malaika kumu omuliro kitegeeza olese obusiraamu ogenda kugoberera kyagira ki ate gy'olaga ogenda wa azabullah ogende eri ebibonerezo byani fa idha udhiya fillah bamutwala musemyayi esemwayi bamutwala ku police leave that alone bwatulako mu pajero ya diso simanyi ya diso namusuubiza kandi gwe kyoba okola gwe batuketere gwe tubuulire buli kitwagala kwogerako naawe diso yabadde wano nga yagala kwogerako naawe diso
omuntu n'amanya nti ayingidde ejjana Diso w'omujjana yabadde ayeze kugira ki kwogerako naye nzaani bw'aba talina paasi agende eyo mu kyalo ennyumba nga 6 neyeezika ki paasi ey'amanda najjagolole bulungi ki ekanzu agenda kwogera nani ne Diso w'omujjana basira mujje wanjawulo wakati w'ebyo ebyagendererwa mu aya ne ahadithi ze twalabye biki bye tufunamu ne biki ebiri mu ahadithi za nabbi nga busiraamu kaamira nga tebiri mu Qur'an babuuziza twakoma kubiruwa twakoma kubimeka Ibrahim kituufu wano waliwo omusiraamu ayanukudde Sofia ayanukudde nti kijana wa Ibn Umar bamuyitanga Nafi'u kituufu bamuyitanga Nafi'u kati Sofia ajja kujja tuteese ndabe ekirabo ekitondotonyo kyendagira ki kyendaamwa kuba Sofia wange bibiri byokka kituufu wamma talako bibiri kanzire mukambiddemu tuyigamu fi hadhihi nusus min al-ayat wal ahadith umurun hammatun jidda tulisfahati zabanna hadith mu hadithi zetulabye ne aya zetulabye tuyigamu ebintu ebikulu ennyo bannange mu biteekeko amagezi abasiraamu yumkinu ijmaluha fima yali kale katubifunze mu zino points wammanga esooka annahu la farq bayina qada'i llah wa qada'i rasuli tewali njawulo wakati w'ekyo Allah kyabasazeewo n'omubaka kyabasazeewo tewali njawulo kitegerekesa bulungi bannange Allah ye yagamba mu Qur'an nti ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim Allah yagamba omuntu tabeera mukkiriza alondawo kwekyo nabbi kyabasazeewo nti kikolebwe bwe kiti ye n'akola bulala alondawo kwekyo Allah kyabasazeewo nti kikolebwe bwe kiti n'akola bulala an yakuna lahumul khiyaratu ye ne yeeronderawo Allah yagamba sinze nagamba basiraamu ebbanga lyetunaabala nga tetugondedde nabbi tunaba tetusanyusizza Allah ebbanga lyetunaabala nga tetusanyusizza Allah naffe tajja kutusanyusa nkitegedde bulungi ebbanga lyetunaamala nga tetugondedde nabbi tujja kuba tunyizizza Allah ebbanga lyetunaamala nga tunyizizza Allah wama jazaa'u sayyi'a illa sayyi'atun mithluha naye ajja kutunyiiza ekyo mukiteekeko nnyo amagezi mugende nga mukirowoozaako ebbanga lyonoomala nga togondedde Allah ojja kubanga onyizizza nga togondedde nabbi ojja kubanga togondedde Allah ebbanga lyonoomala nga togondedde Allah ojja kubanga omunyizizza ebbanga lyonoomala nga omunyizizza Allah naye ajja kukunyiiza lwaki yagamba mu Qur'an nti mugondere Allah mugondere nani ne nabbi n'agamba nti empeera gy'asasula ekibi ekinyiiza yakugira ki ya kibi era yakugira ki yakunyiiza ebbanga lyonoomala nga ogondedde nabbi onooba ogondedde Allah ebbanga lyonoomala nga ogondedde Allah onooba osanyusizza Allah ebbanga lyonoomala nga osanyusizza Allah naye ajja kukusanyusa la farq tewali njawulo wakati w'ekyo Allah kyabasazeewo n'omubaka we kyabasazeewo tikikolebwa bwe kiti bannange mwetegereze nabbi ono alayhi salatu wassalamu bwe yagambanga nti tekikkirizibwa kutunda mazzi gambalaasi Qur'ani tekirimu asabul fahl bayita asab oba asib al fahl yennume asab ge mazzi agavaako agazaala akayana tekikkirizibwa mu ddiini okutunda amazzi ago amakulu mbwe ennume okuleeta ennume yange ewuwo oba empanga yange ewuwo ejje ewakise enseera oba ewakise enduusi ezisaze ezaagala okuwakisibwa ojja kumpaayo eccupa y'amata kiri haramu mu ddiini naye ekintu ekyo kiririddawa mu Qur'an nabbi bw'atyo bw'agambye basiraamu bw'onookikola onooba ojemeddaani Allah tabaraka wa taala buterefu lwaki kulwokubanga owakanyizza
omubaka kiyalagira. Mutegedde bulungi muleme kubuzaabuzibwa wakati w'ekigambo nti amara rasulullah nabbi yalagira n'ekigambo naha rasulullah nabbi yagaana. Basiraamu emirundi egisinga obungi nabbi bw'aba yalagira ekigambo aba yagaana ekyennyume kyakyo. Mukitegedde bulungi emirundi egisinga mwetegereza oluganda lwange bw'aba yalagira ekigambo aba yagaana ekyennyume kyakyo. Kitegerekesa bulungi ekyo kikulu nnyo. Tekikirizibwa laisa lilmu'min tekikirizibwa kumukkiriza an yukhalifa okuwakanya ekiragiro kya Allah tabaraka wa taala n'omubaka we wa ana isyana rasul era mazima ddala okuwakanya okujeemera omubaka ka isyani llahi taala kiba kyekimu ng'okujeemerani Allah tabaraka wa taala wa annahu dalalun mubin era mazima ddala kyo ekyo ekikolwa bubeera bubuze nga bwalwatu buli omu abulaba. Ensonga ey'okubiri gye tuyigamu annahu la faruk era ddala tewaliiwo njawulo annahu la yajuz nti era mazima ddala tekikkirizibwa kiri haramu tekikkirizibwa attakaddumu bayina yadayi rasul okusoosaawo ekirala kyonna olubereberye nga nabbi tannaba kulamula nga nabbi tannaba kwogera nga nabbi tannaba kukola. La yajuzu attaqaddum bayina yadayi llahi taala wa huwa kinayatun an adami jawazi mukhalafati sunnatihi. Tekikkirizibwa kukolera ku nkola ndala yonna etali eyo nabbi gye yakolerako ekintu fulani. Hal tutabi'una ayuha rijal. Tekikkirizibwa kukolera ku nkola ndala yonna etali eyo nkola nabbi gye yakolamu awo wooba okola awo. Kitegerekesa bulungi awo wooba okola mu kaseera ako oba kufuluma mu nyumba oba kwambala lugoye oba kusisinkana mu kafiiri oba oyina kukola ekizakitire ng'omubaka bwe yakola. Tekikkirizibwa kukola woggwe mu ngeriyo. Ogwo gwe mugaso gw'obusiraamu abooluganda. Imaamu Ibn Qayyim yagamba mu kitabo kye bayita I'laamul Muuqi'iina, kitabo kirungi nnyo. Yagamba ayi la taqulu hatta yaqula. Allah kiki ategeeza mu ayati ze twalabye toyogera ng'olina kulinda paka nga nabbi amaze kugira ki. Wala ta'muru hatta ya'mura tolagira ng'okutuusa nga nabbi amaze kulagira. Okwogera kuyina kwogerera munda wa kwogera kwa nabbi okulagira kuyina kugenda munda wa kulagira kwani kwa nabbi. Bw'oba olagira kiri nabbi kyamaze okulagira oba oyogera kiri nabbi kyamaze okwogera. Wala taftu hatta yuftiya era toyisanga fatwa towanga okulamula kwonna okutuusa nga nabbi amaze kuwaki kulamula. Wala taqta'u amran hatta yakuna huwa alladhi yahkumu fihi wa yumdi era tokkirizibwa kubeera nga osalawo ku kintu okutuusa nga ye yennyini alayhi salatu wassalam yasoose okusalawo. Ensonga ey'okusatu anna tawalli an ta'ati rasul nti mazima ddala kituyigamu mazima ddala okukuba y'amabega ku kugondera nabbi n'otamugondera mu kintu fulani innama huwa min sha'ni al-kafirin nkola y'abaki Ibn Umar kyagambe basiraamu mukhalafatu man khalafa sunna kafara inna allaha la yuhibbul kafirin. Allah tayagala baki Allah tayagala bakafiri Allah tayagala bakafiri haqqan wa sidika. Allah tayagala baki bakafiri. Bagambi bwe mumugondera musanyusa Allah bwe mumusanyusa nabo bakolera ebibagira ki ibasanyusa. Anna tawalli mazima ddala tuyigamu nti mazima ddala okukuba y'amabega an ta'ati rasul n'otagondera mubaka wa Allah alayhi salatu wassalam innama huwa min sha'ni al-kafirin. Eyo nkola y'abaki zingatiyeni sana mulowooze nnyo basiraamu bannange ku nsonga eyo. Bwe mba nga muli baakuwangaala nga muli baakuwangula mulowooze nnyo ku kugondera nabbi Muhammad. Tolina kyofiirwa tolina at all. You have nothing to lose ku kugondera nabbi Muhammad alayhi afdalu salati wa atammu taslim wa akhiru anbiya'illah yewenkomerera bannabbi la nabiyya ba'da tali nabbi aliyo oluvannyuma lwe mwekwate mangu mumweyungeko wa illa khasartum ad-dunya wal akhirah.
khasartumu dunya wal akhirah mufiridwa dunia naki ensonga endala anna al muti'a li rasul mazima ddalo yabagondedde omubaka muti'un lillah abagondedde buterevani Allah tabaraka wa taala kimusanyusa okumugondera oba kimunyiza okumugondera kimusanyusa Allah tabaraka wa taala kimunyiza okumujemera oba kimunyiza oba kimusanyusa okumujemera kimunyiza okumugondera okumujemera ensonga endala tugeze ku nsonga y'okutaano wujubu rad warruju'i عند التنازع والاختلاف في شيء من أمور الدين إلى الله وإلى الرسول kitukakatako bwe tubeera tufunye ensonga yonna gye tutategedde bulungi gye tutakkaanyizaako bulungi ensonga eyo okulamula kwayo tukuze wa Allah tabaraka wa ta'ala era tukuze wa nabbi we Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, ensonga endala nga tunatera okumaliriza tugende ku obusiraamu obuli ebweru wa Qur'ani amakulu ennamula za nabbi enjigiriza za nabbi naye nga teziri butereevu mu Qur'an. Anna ridha bitanazu'i bitaruki rujui ila sunna lilikhlasi min hadha tanazu'i sababun hamun في نظر الشرع لإخفاف المسلمين من جميع جهودهم ولذهاب قوتهم وشوكتهم تجيجين mwetegereze basiramu buli lwe wabeerawo obutategeeragana obwo ne twagala okubumalira ebweru wa Qur'ani ne sunna tubeera tuguddewo omulyango ogugenda okutumalamu amaanyi n'okutwawukanya. Mukitegedde bulungi? Buli lwe tuba tufunye obutategeeragana ffe ng'abasiraamu mu kifo ky'okuyita Qur'ani ne sunna waliwo omusajja musalafu ku basalafu abaatukulembera bwe njogedde okuyita Qur'ani ne sunna ne mujjukira yagamba nti nze la aqbal sikkiriza illa shahidaini adilaini nze sirina kye nja kukkiriza wano olwaleero okugyako abajulizi babiri nga benkanyankanya abantu ne batandika yani Haji Gundi nedda si yeye Hajati Gundi la ani mufe wano kunkamera osanga abagamba nti abajuliza ababiri abenkanya ye Qur'ani naki ne sunna. Wallahi alladhi la ilaha ghayru waliwo omusajja yatuuka nga yeeyita champion eyo nti ye muntu wa Allah nnyo tabaraka wa taala makulu munne wali wa Mungu gabe bagamba kati ne wabeerawo omusajja mulala munnaddiini munnasunna naga nti ani yagambye nti Gundi kangendeyo mubuuze obujulizi buluwa kuba nabbi yaga nti likulli shay'in haqiqa buli kintu kibeerako obujulizi obukakasa nti ddala kituufu weekiri kangendeyo mubuuze ki ekikakasa ddala oli waliwo Allah kuba ebintu ebitera okubeerawo. Kati omusajja n'atambula ne munne tolowooza nti batambula mangu balinnya katakisi ne baviira mu oline edda kiseera n'atuuka. Kati bwe yatuuka Allah azza wa jalla n'agenda agera aba atuuka bw'ati ewuwe ekiseera ky'okusaana ekituuka ono yeeyita wali wa Allah kyeyava afuluma mu nnyumba ye n'atandika okutambula nga yolekedde awali omuzigiti. Bwe yatandika okutambula wati nga yolekedde awali omuzigiti gwali gutunudde eri gye yali alaga nga ne kibula gye kiri ono n'akolondola karakara n'awandula mu kibula ono yajja okubanyoba ono wali awo yakoma namuga nti muno namugamba gabaje n'eki kiri tugende omusajja tumubuuze namuga nti ate nkyalagawo ati waki tugenda musajja tomulabe wakolondola nga awandula mu kibula ekyo kimala kuba nti si waliwo Allah ati eyo sunna agirese tekikirizibwa kuwandula ng'okolondedde kuwandula ng'otunduza muki ate nkyalina gyendaga tayinza kuba waliwo Allah ng'awakanya sunna zaani awo yakoma. Allah anabatuwangaziriza tujja kulaba ku kusaalako ekiro. Wallahi alladhi la ilaha ghayru kimu ku bintu ebirungi ennyo basiraamu okusaala ekiro. Nabagamba edda mu misomo gyange nti obulwadde bwa mirundi ebiri obw'omwoyo n'obw'omubiri ku mwanadamu. Ne mbagamba obulwadde obw'omubiri bulumya nnyo butera nnyo n'okutaataaganya n'okuviirako obulwadde bw'omwoyo. Abamu bitegere bigambo ebyo. Obulwadde obw'omubiri bubi nnyo bulumya nnyo butaataaganya butera n'okuviirako obulwadde bw'omwoyo. Wabula ne mbagamba nti nabbi yatuwa eddagala ly'obulwadde obw'omubiri n'atugamba atya kuyimirirako kiro. Wallahi
kuyimirirako kiro nabbi yagamba buwona kati gwe muganda wange oba Allah akugeredde ekintu fulani oba kazolite oba bulwadde fulani oba liiso kati eddagala likozese rukuya zikozese naye fubanga nnyo Allah abangu sobosezza okuyimirirako wadde ku kitanda woli mathalani okugulu bakuwanise oba mukono baguwanise oba bakuwadde ekitanda oli bubi Allah tabaraka taala bakusobozesezza twala yakaseera ka dakiika 10 dakiika 2 nga kati oyimiridde ekirawo ku buliri woli ng'osaala nabbi yatukakasa 100% hadithi ntuufu nti kuyimirirako ekiro kuwonya obulwadde bw'oku mubiri olunaku olumu mukimanye nti omuntu bw'aba asoma Qur'ani ekiro ng'asaala bamalayika definitely bajja ne bawuliriza Qur'ani eyo ne basaala naye naye si bamalayika bokka n'amajini amasiraamu gajja ne gawuliriza Qur'ani ne gasaala naye waliwo ekyafaayo musajja omu ku basalafu bwe baali bakiwandiika ojja kusanga nga bagamba nti abasiraamu we baabeerera abasiraamu abannamaddala waliwo omusajja yalinga asaala ekiro nnyo ng'asituka n'asaala ate ng'asoma ku ddoboozi ly'amaanyiko bamalayika n'amajini amasiraamu ne gabeera nga gasaalira emabega we naye olumu omusajja oyo yafuna kuruha kyekirwadde ku mubiri kale bulwadde yalwala kati ekiseera ky'okusaala bwe kyatuuka nga bamalayika bamaze okujja n'amajini gajja kusaalira wano basiraamu mulowooza omusajja oyo yalinga abeera atya emisana bamalayika okusobola okujja okusaala naye emabega we malayika okusaalira emabega we amajini gazze malayika zizze teziwulidde musajja leero bwagize eki musajja aba ali omu asinda kiro budde bugenze nnyo esaawa ze yalinga asaalirako bulijjo ziyiseewo agenda okuwulira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh naga nti waalaikum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh ani oyo nti nze gwani nti nze ndi jini esiraamu nze twazedda wano tulinda tovaayo wabula tutegedde nti walwadde naye ku juma ejja waliwo akalagala kenja okukuleetera biizinillahi taala obulwadde obwo bujja kuwona musajja naga nti inshaallah naddawo ejini ne livaawo manye ejini gye lyalaga ono twalimba Waarabu katugeze lyagenda Buyindi lyamala kusala tikiti yanjege Allah azza jalla ina abaddu kuba nabbi yakiwobako obujulizi nti gabuuka kati omusajja yagamba jjuma musajja n'alinda olunaku lwonna teyalabayo ddagala yamugamba ejini lyamugamba nti ku jjuma okeberanga fi hauzatika mu kasawa akakali awo ekyo nakyo kiyinza okuwuliza nti amajini gazza nigalaba n'akasawo kange akali wano basiraamu omusajja yagenda okulaba nga obudde bugize eki buzibye naga nti nalete ndowooza nti nafunye ekyengero ekyenjawulo Allah tabaraka taala aleetedde abaddu be ekitonde mbaddu be Allah tabaraka taala bulijjo abadde asiima okusaala kwange naleetera na kino bulijjo simanyira kumanya nti ndi mulongoofu bwe n'amajini gasaalira emabega wange obudde buzibye teriiki yabadde annimbye aba ali awo ku isha baada al isha bemaga serabidde munansojiwa agenda kulira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh yenze muganda we jini nkomyewo obadde nno otandise okulowooza nti nakulimbye bete beri amugamba obadde nno otandise okulowooza nti nakulimbye naye saakulimbye baaba nsonyiwa nkusonyiwa ki nandibadde natuuse dda ate kiki nagenze Buyindi we wali akaddo akavumula obulwadde buno bw'olina bakayita hashisha mu Lwarabu baguyita hashisha muddo abala bagamba oguba mukalu abala bagamba guba mubisi abala bagamba kitwaliramu mubisi n'omukalu wabula nandibadde nakomawo naye bwe natuuka e Buyindi nasangayo bamujahidina amajini kano yakagadde nnyo kabaleetere nasangayo bamujahidina ki saba Allah tege mujahidina abatuufu kati nembagamba bannange n'ensonga endeese wano yamangu nnyo waliwo omuddu gwenziza okuyamba ne baŋŋaana edda kamanda gundi totuleka bwoti kamanda gundi nabasajja bano amanagisifu amajini amakafiri amanagisifu gapanga kugira ki togenda kamanda gundi tukumanyi nti oli muzibu nnyo mu kitanda nolwekyo togenda
mala okutukwatirako tumale okugira ki ne bagamba nedda bane nina diiru eyandese nedda okutusa munnange nange lwe nayitika nengamba apaana kamala okufuna zino empeera ne tugakwatako ne tugakuba ne tugawamba ne tugasiba ne tugatta Allah n'atuwanguzisa amajinni oluvannyuma ne ngenda ne nnoga akaddo nkaleese nkataddemu kebeerawo olabe. Basiraamu kikulu nnyo mutabaatu sunna okugoberera enkola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Mbadde ku kyafaayo ky'omusajja yagenda okulaba ono yeeyita wali ddala kituufu wali yagenda okulaba ng'awandula mu kibula ng'awakanyiza sunna ya Nabbi kwisha nagamba siyalina kye mwetagako oyo si wali wa Allah. Lwaki si wali wa Allah? Tosobola kubeera wali wa Allah okujjako ng'ogonderaani Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basiraamu katukomaawo ekyo kya mukaaga kyenkomye kusagala kuddamu kubuuza ate nga temumanyi kukirwa kwenkomye. Katulabeyo hadithi 2 oba 3 insha Allah ta'ala mu hadithi ezituyigiriza obusiraamu naye nga mu Qur'ani aya terimu ebyogera ku nsonga eyo. Hadithul muzara'a wal musaqa, omuntu bw'obeera ng'obadde oyina essamba nga naye essamba eyo yakufukirira, waliwo obusiraamu engeri gye bwatulagiramu butya bwe tufukirira. Asookera ddala wali omugga we gutandikira addako ekyo kyaleetako n'obutategeeragana wakati w'abasahaba nga mu basahaba bo mwalimu Ibnu Zubair. Ekyaddirira kwe kuyita Nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabbi bwe yajja n'alamula n'agamba nti Ibnu Zubair y'abasooka okufukirira, then naawe sahabi. Basiraamu mu nsi mulimu abantu abeewunyisa. Sahabi n'agamba Nabbi nti hakamta lahu li'annahu ibnu ammatihi. Ekikulamuzisiza bwotyo Ibnu Zubair Zubair ibn al-Awwami y'abasooka okufukirira kulwokubanga mwana wa ssengaawo. Mmanye ekyaddirira Nabbi yanyiiga alayhi salatu wassalam. Yanyiiga ono omusajja wabanga yali wakubiri mu kuddamu okufukirira yamuteekayo mu kusemba inaga nti kati naawe fukirire wamma naawe mwenna mufukirire bwe munaakoowa noyo naye okagire ki muliwo ebyewunyisa. Sahabi era tujja kukiraba hadisi tujja kuyiraba wano mu maaso. Bw'obeera ne neyibawo ng'omuti emiti mulaba engeri gye gyakulamu eno wansi gubeera mutono bwe guti gubeera mu kifo kitono nnyo bwe kiti togeze kya fuuti square fuuti nga 3 oba 2 oba 4 naye eri waggulu gusobola okugenda square fuuti nga 10 oba 2 gugaziwa. Kati osobola kubeera ne neighbor ng'omuti guli wuwo omuti gwe katugeze omuti gw'entende guli wuwe naye nga gulina engeri gye gwakulamu ne gwewetamu bwe guti ng'entende bwe ziba zivaako okugwa wansi ezimu zigwa wa neighbor. Oba mukitegeera katugeze kali miyembe entende temuzimanyi. Emiyembe ettabi erimu liyinza okugira ddala ewa neighbor eno ng'emiyembe ginogoka gigwa waani. Kati waliwo sahabi omwe yagamba munne neighbor we nti owange entende zo zino omuti guno gulina engeri gye gwakyamamu bwe guti zigwene ewange mu kisaakate kyene ewange. Mujjukire nti neighbor ono omuti ogwo bwe gubeera gwewunzise bwe guti nga gwagala okugwewa neighbor gwe neighbor ewuwo gye gwagala okugwa olagirwa okukkiriza ono neighbor nannyini mutende akwate enkondo agisimbe ewuwo mu lujja esindika omuti guli gulemereyo eri guleme kugwa. So si kumusasuza oteekwa buteekwa okumukkiriza kiragiro kya Nabbi. Oteekwa buteekwa okumukkiriza asimbe omuti mu lujjalo guwanirire mutende omuti gwa munno enkondo mu lujjalo ewanirire omuti gwa munno eri. Etujja kubiraba mu Qur'an tekibigiraki. Basaba sahabi bwe yagamba munne nti entende zigwe wuwo ezigwe wange naye mbali njagala nyambe entende zino bwe zigwe wange abaana bange bazirya ate tonzikirizanga abaana kuzigira ki kuzirya ntende zo. Oli namuga nti nkuyambe ki entende zange njagala tokwata ku ntende zange vane ku muti gwange n'abaana tebalya ku ntende zange. Ono ekimuyitako naga nti abaana bajja genda maaso n'okulya haramu n'agende wa Nabbi yalya abaganda bagamba nti kamala byonna biidhinillahi ta'ala makulu yatutaggulula mu buli buzibu bwonna. Basiraamu Nabbi abalya abasajja basahaba babalya nga Nabbi atuuse namutolera salaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah nsonga endese ya muti ogwo. Naam njagala okkirize entende ziba zigudde eno ebeere saddaaka. Sahabi namuga nti la sikiriza nze kusaddaaka ntende zange. Nabbi namugamba kale omuti guno nguguze gwa busiraamu
wonna entendere wezigwa omusiraamu yenna wayagala okulira agire ki sababi nabanga nti situunda munoza hali kye yaliwaawo yali akuseka ekabya maziga ono nani gwoyogera naye olowooza jiddawo bigere byereere olowooza amaze gajja Allah ayagala kwolesa ki muggwe namugamba okay bw'obanga ebibiri obiganyi kankuwa ekyokusatu omutendo ogwo gusaddaake lillah Allah akuweemu omutendo bulala mu jjana kati ku ssaawa eno namugamba nti sigwetaaga njagala guno mumanye ekyaddirira basiraamu kale oba temukimanyi mukibuuza abawali hadisi endala basiraamu nansonyiwa tujja kuwanvuya ku ebyo ate tuleme kugenda ku sadadul amur hadisi endala basiraamu nga mateeka galimu hadisi za nabi sallallahu alaihi wasallam mu sunna nkola ya busiraamu sunna ng'ate si mu Qur'an hadithu zakatil janin zakatu ummihi kisasoteka ya magezi ku kino edini eragira ki osaze ekisolo munda mulimu omwana Qur'an yeririddawa aya yeririddawa teriiwo wabula nabbi yatugamba kasito sala maama w'ekisolo ekiri munda nakyo olya buli ekiri munda oba okigize eki oba okisaze hadithi endala arruhun marukubun wa mahlubun katukomaawo amakulu ga hadithi omuntu bw'abeera nga asibidde ewuwa ekintu ruhun sikusiba musingo mutegedde kiri ekyokusiba mu kijjewo okusiba kirala mu Baganda wabula musingo ekyokulabirako omuntu ng'abadde azze ewuwo n'akwewolako siringi 1,000 n'akusibira engamiya ye ng'omusingo ogunaamuwaliriza okuzza amangu sente zo engamiya eno gyalese ewuwo marukubun okkirizibwa okugyebagala n'ogenda bw'oba togenze mu mawuledi na mu nnagisi ndala za kujemera Allah tabaraka wa ta'ala okkirizibwa okugyebagala n'ogenda osaala ejjuma emitala eri okkirizibwa okugyebagala n'ogenda mu katale ne wegulirayo emmere okkirizibwa okugyebagala n'ogenda ku mbaga mahlubun engamiya weesangibwa ng'eyinamu ne kumata olweggulo okama n'ogira ki gwe minisita eyansingira engamiya ye ewange tojja n'osandika okunsasuza amata ge nnanywa mu ngamiya yo nedda gwendeetera 10,000 lwange lennakuwa genda naki n'olwekyo omuntu abanga akusingidde akagaali oba pikipiki n'abeera nga olina sente z'omuwoze n'agikusingira n'ebeera pikipiki bw'otatambulanga obigere obikoona ogenda mu katale kwata bukwasi piki ogire ki wabula abatrafiki be banakukwata gw'olina okugira ki okusasula katukomaawo basiraamu nsaba Allah tabaraka wa ta'ala an yansura jami'a al-mujahidina fi kulli makanin wa halin اللهم اشف مرضانا واجبر كسرانا وارحم موتانا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم رد عنا جميع مكر وكيد اعدائنا وعدوان اعدائنا واجعلهم الاخسرين انت ولينا ومولانا واما الذين كفروا فلا مولى لهم وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته